Ngebule miezi esatu oluwana wakati wa Moses Golda ne Omar Lusema tukubeera o abalwanyi bombi bawera nga buli omu gwagenda okukuba munne amuleke mu kkubiro. Bana basisinkanyeko mu lukungaana olwa bannamawulire olutudde ku Mount Zion mu Kampala. Buli omu yeewera nga bwagenda okuwangula oluwana luno olugenda okubeerawo nga 13 omwezi gwe 10 ku Freedom City. Moses Golola agamba nti ebigambo bibadde bingi nti abalwanyi bonna bazaakuba abadde amala kubagula wabula wakujjawo kino ngakuba Omar Lusemata bannayuganda gwe beesiga. Nakugamba golola jirikiti, golola jirikiti, golola jirikiti. Ngenda kubakubira kati ngenda kabale ngenda ku training ngenda genda by road work echiara kati ni mu life of champion, life of champion jengedo kubera ngatambira mu guma tusema ta bamuzalawo abe oyogora ba ali yo sailandi muzino kampu za baba wa budamu ngenda kumukubala okoke ngenda kumukubala komaweka komaweka. Ona yongedde konti luno lwe lugendo kubera olwana lwo lusembayo era wa kulwana okunyuka omuzanyo guno nga luwangudde. Njagala oyo mala okumuwujja ekyo kati ngende twali kokutraining omukwano nange ngenda okufa neraavu gwe. Omar Lusemata agamba nti olulwana luno alulindiridde akabanga nga mu myezi esatu egibulayo wa kugenda mu ggwanga lya Thailand okutendekebwa akomewo Moses Golola amuwuliremu. Yani, Golola Moses of Uganda sajja w'amaanyi mumumanyi ameza abantu ne kununu agenda kusanga ki kawuru wagena kubaga musajja sebo Golola guno mulundi ogena meetinga musajja bano bakutunka mutendera gwa K1 style nga Moses Golola yasembayo kukuba Abuchi Kenwa mululwano olwazanyibwa ku ntandikwa y'omwaka guno nga ate Omar Lusemata yasembayo kukuba munna Kenya mululwano olwazanyibwa ku lunaku lwerumu. Beka Resabla, BBS Refina, Gambo Zeku.